Ebyalo ebiwerako mu Miruka okuli Haibale ne Bukona mu ggombolola y'Ekisukuma e Hoima bakyabuliddwa eky'okukola oluvannyuma lw'enkuba eyatonye n'ereka buli kimu nga kiri ku ttaka. Yiika z'ataaba, emisiri gy'ebijanjaalo ne kasooli, muwogo n'ebirala byonna tewali kyalutonze. Emisiri y'abantu esisikalirige muno mu kichweka kyange. Bwire buno abataka bange tibalina kyokulya kya kandi babaire bagaire birimwa byabo nibanihiza ebirimu ebyo kuyiha mu sente abaana agenda hasomero. Ebisolo ebimu nabyo byaluguzeemu obulamu. Elosiya ebintu ebifiire sente tinkusobola kuzibara sente nyingi muno. Abamu bagamba babadde beewola ensimbi mu banka okulima nga kati tebamanyi kyakuzaako. Kandi bakalimise sente za loan, abandi bakaziha mu banka, abandi bakaziha mu PDM, abandi bakazehoza mu bitebe ebyahukayine baitu ebintu byona bifuire. N'ennyumba nazo zisigadde ku ttaka okubadde n'ekkanisa y'Abadiventi. Ite tukusaba obuyambe abantu bakigorobya Kisukuma, gavumenti etuyambe etuyirukirire habyokulya n'amaju gaita gatiibwe olubaale n'eminyega gwabena gamaji nesente. Wena abaana wenga bokololera abaana hayinka mukaaga abankololera bona bawe bange n'abajukulu nyinabo ndiko nkasigaye twemereye gwege enjura ya maani mu muyaga n'olubaale yakambura enju eno yegiho nanka kwesi yayo neyanga hali ifo gwa giha kwesi yayo ninda gwa giha kwesi yayo yange miryango ebiri eno miryango esatu egyaho miryango mukaaga hali ne kanisa eroho ebiro egoho olusuku lw'abakulu. Kati bano basaba gavumenti ebadduukirire. Tukusaba gavumenti etuyambe abantu bange ebayirukire basasule looni kandi tufune ekyokulya kandi batuha akasente abaana bagaruke hasomero. We are asking for help from the Office of Prime Minister, Office of General Affairs and other stakeholders. Please, we urge you to come in and help us, because our children in the coming months they may not have what to eat because all has been destroyed by the hailstones. Godfrey balina omugisa ssentebe w'eggombolola y'Ekisukuma agamba abantu bafiiriddwa ebintu ebibalirirwamu obuwumbi n'obuwumbi n'asaba gavumenti okwanguwa okubadduukirira. In terms of money we made a loss equivalent to around 5 billion shillings. My humble request, I'm requesting the Office of the Prime Minister to assist my area at least with seeds, with food, with cars, and even with building materials.